alinga inza kusaza juma wallahi Allah sera bilange miyaka jinza kubaji genda mwabiri chino shengeno kubanyo mirisa nebambu uza jena genda okusomesa okusaza disingo muntu alwala nagenda mudwaliro nafa omulala nagenda mbasawa abaganda nawona omulala natanywa dagala nafa kubonani mutufu waluwa baloza anti obutufu gambe kiraga anti omusawo mutufu akujanjabye kyekyo kubanga owonye ndagereka ekyabalewo tebalowooza tera afudde nti aba yeegayaliridde anoona agamba nti waberawo obwanaakola ntya al quswa obulaze ewala kitegeeza alowooza nti obwanaakola ntya buyingira ne mumasala gafaana bwe gati agenzikiriza alowooza nawo muyingiramu obwanaakola ntya nam kati ataakola atya agendeyo okwo ojja kwenenya byonna abantu babyogera kuno kwe kwanukula kwa seeka agamba nti la yajuz tekikkirizibwa lilmuslimi ku musilaamu yenna an yadhhaba ila saharati okugenda eri abalogo walkahnati n'abalaguzi la lisualihim si mu mbeera ey'okuba nti alina by'agenza okubabuuza bamulagule wala lilailaji era kakibeere ne mu mbeera ey'okuba nti agenze bamujjanjabe takkirizibwa kugendayo kumulagula wadde okugendayo okumujjanjaba naam yajibu alhadharu minhum kyabwa tteeka okwesamba abalogo n'abasamize n'abalaguzi kyabwa tteeka yajibu alhadharu minhum wa adamu tasdiqihim n'obutakkiriza bye bagambye obutabakakasa nti byebagamba bituufu wa adamu ityanihim n'obutagenda gye bali lianna arrasula sallallahu alaihi wasallam olw'okuba omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam hazzara min dhalik ekyo yakitwewaza فالرسول صلى الله عليه وسلم أمك محمد صلى الله عليه وسلم حذر من المجيء إلى السحرة يهك سابان تبا أمي أقين ديريا بارغو والكهنة نابل قسي والعرافين أو بنبه بم أبا قامن دوما يبي أماسو تقرأك أقامن تي وقال ناغام النبي صلى الله عليه وسلم من اتى الرافة يناغين اليوم سامي اليوم لغزي فسأله عن شيء نابنيش يتشو نشا ميبوزاكو لم تقبل له صلاة 40 ليلة الصلاة تذكر زوا وكمال النقو okumala ebiro makumi ana erwaina gamanti egamanti ennaku makumi ana eswala zetezikkirizibwa okumala ebiro makumi ana oyo ayogerwako muhadithi eno yagenze eri abalaguzi n'abeebuuzaako ku nsonga yonna n'atakkiriza bye bamugambye naye ng'agenzeeyo n'abeebuuzaako ekibonerezo kyeki otakkiriza wabwa swalaze okumala ennaku makumi ana
جابالي تحديثين دالا. وقال عليه الصلاة والسلام هنا قام النبي صلى الله عليه وسلم من أتى عرافة أو كاهنا يناقين اليوم لقسي كاهنا عرافة ببم فصدقه بما يقول نامك كسانت يا قام يبتوف فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم أبا وكان يزوب بكى وبسوك النبي محمد صلى الله عليه وسلم بمشتغز عشيشنو شتغز عن يومون دواكا كسوم لغزي النبي آغامبي أبا وكان يزا قرآن اتغامبي تا قرآن اتغام أنت قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله بغامبي تريام أن يبيه كويس مقنو لمنسي وكجك الله omulaguzi bw'agamba nti amanyi ebinaabaawo enkya oyo aba awakanyiza Qur'an etukakasa teri kitonde kyonna kimanyi byekwese bitamanyiddwa mu ggulu na mu nsi okujjakaani okujjako Allah subhanahu wataala ntegereka ehadithi eraga nti amubuuza n'amukakasa tibyamugambye byamazima akaafuwala kimujambusira دغرك جابا غامبا شيخ بن باز اغانت فالواجب نشو هو تيكا ومسلام تشاتيك دوك ماني تشاتيكا الحذر من السحرة وكوي ولا بروغو وغيرهم نها بفاننا نها بتريبون ينغا باليمو لين يمو من الكهنة والعرافين ممن يتكلم في الامور بالطريق الغيبيه ما بابا ابوغره كنسونغا بابا غامانتي بالين منياجي بمانيا ابيكواتا كوبانتو بالين منياجي بمانيا مو ابيكويسه ومسلام اتكدو كوبيرانغا ابي ولا انتغركس اي ينكوميرو يا فتوى ياغلا تفني مفتوين ابينتو بيساتو بابينا اكسوكا مو بفونزي tekikkirizibwa kugenda eri balogo wadde abalaguzi okujjanjabirwa gye bali okunoonya obujjanjabi okuva gye bali okunoonya obujjanjabi okuva eri abalogo n'abalaguzi kuba eritwala omuntu eri okuzikirira bw'ayogera ku balogo wano aba ategeeza abalogo abekiwarabu abakozesa eddogo eryekiwarabu abakubi b'ebitabo abalowoozebwa nti bye bakola bya busiraamu naye nga bakubi ba bitabo obalogo abakozesa eddogo eryekiwarabu n'ebitabo ebyakiwarabu eby'ekirogo oba okugenda eri abalogo abakozesa obulogo obw'ekiganda n'eddogo eryamawanga amalala gonna eddogo eryekisoga eryekiganda eryabanyoro tokkirizibwa genda wa mulogo yenna mu mbeera yonna nti ogenzeeyo okujjanjabwa ekkubo ery'okujjanjabwa liririmu lyokka oba gali abiri obulwadde obwa bulijjo omuntu alina okugenda mu ddwaliro bamujjanjabe kikkirizibwa naye ne yeesigamira Allah nti yakkiriza abasawo yakkiriza eddagala nerikola litya nerikola n'ateesigamira ddagala newankubadde abasawo obulwadde obufaanagana nga shayatin majinni dogo olina kubeera nga okozesa rukuya sharaiya okozesa rukuya yakkirizibwa mu mateeka nedduwa ne adhkar nabbi zeyegeza sallallahu alaihi wasallam okubeera nga ojjawo eddogo ntegerekise epointi esooka mu kibuuzo mukwanukula ko Sheikh Ibn Baz point eyokubiri tokkirizibwa genda mubalaguzi kubeebuuzaako kubikwatagana ku bulamu bwo kino nakifuna oba sikifune omwana wange anaafumbirwa oba taafumbirwe mukyala gundi naamuwasa oba siimuwase nasobola okugenda ebweru njagala genda bweru kukola naye nkeberera amu awo olaba otya olugendo lunaayitamu
abateru yite mtokirizibu ochikolera nokiriza byakugambye oboma zo kukafwala bogenda yo notakiriza byagambye ekibonerezo omale nnaku makumi ana ngeswala zo sala Allah tazikiriza katwa inozisana ndagarex ewo point ya kubiri okwanukula kwa sheikh ndagareka point ya kusatu abantu bonna abayimirira mu kkubo erigamba nti bamanyi ebyekwese ne babeera tebatugambye nti balogo nam tetukkirizibwa kubakakasa wadde ogenda gye bali babeeko ne kibatutegeeza eriyo abatunula mu ngalo mu ngalo munoti baga nti oli atunula butunisi mu ngalo n'akubuulira yonna ebikukwatako abo bonna balogo balaguzi eriyo abakozesa okusala obusazi emisittale abo bonna balogo eriyo abakozesa munyeenye mu kulagula abo bonna balogo ntegerekise eriyo abakozesa obuyinja abo bonna balogo omanyi otya nti gyogenze mulogo naddala mu bana aba abalina ekifaananyi ekyobusiraamu sajja musomi wa ruqya kasita akubuuza amannya ga nnyoko ga kitaawo ne maamawo n'agawandiika kwamaliriza n'awandiika n'essaawa z'otuukiddemu gy'ali saawa mmeka natunula ku saawa n'awandiika bwamaliriza bakubira ebitabo n'abikkula nnamba yo mu kitabo kye n'atandika okusomera ng'akutegeeza ebikukwatako n'ebikuleese ne gy'ova oyo si seeka mulombi wa dduwa wabula mulogo bwamaliriza n'akutuma ebintu genda olete enkoko tukulombere edduwa leeta enkoko eya rujumba enkoko eya rujumba mugimanyi abali wano erimu ekimyufu n'ekifaanana kitya n'ekya black leeta enkoko eya rujumba tukulombere edduwa ebyo byonna bigenda genda akati edduwa gyakulombera n'agiromba bali kibaita okuzunguwa nga bw'aba agisoma agikwetoloozaako soma yasini nga bw'akwetoloozaako enkoko alomba dduwa nno yaruqya oba genda oleete enkoko enjeru dduwa yamikisa leeta enkoko enjeru era kiroza omuceere bweziti leeta engoye bweziti bwetumala okulombera edduwa enkoko eno gitwalo gisire omusitensenyi oba n'aba nebyawandiika awandiika yirizi nga zirimu obufaananyi faananyi ne aya za Qur'an n'azikuwa buno papala genda obwokye bino genda obisule mu nyanja eno genda ogyesibe ku mukono ntegereke omanyirawo nti oyo mulogo si musomi waki wa ruqya kubanga abaloga abakubi b'ebitabo beeyubula nibafuuka abasomi ba ruqya naye nga balogo naku zino beyita basomi ba ruqya tebakyatimba na ngoye ku makubo ze batimanga nti seeka omulombi w'edduwa okuva e Tanzania seeka alomba edduwa era ava Tanzania abantu b'e Kampala n'emirirwano mukono gayaza nakwero busika kiwenda kirazirowe n'ebitundu ebyetoloddewo eno ye tauba endyova eyamegaddarusu ekutegekebwa buli mwaka awo ku masidi takuwa gayaza kasangati ku ssomero lya umeya ne ku mulundi guno eno ndalamu ku ziri ekuletedde abasomesa bangi ddala bali bennyini abali ku sunna jangu n'ekitabo n'ekkalamu osome eddiini yo oddeyo wakotekise mu nkola ebyokulya n'ebyokunywa bijja kuba bingi ate nga bya bwereere ng'era we mumanyi enkola ya tauba ba
erigwa yagale empera ngo tuyambako mukuteka teka nokulise bitonde bya Allah itakunoti 785 2 8 5 nenoti 755 2 9 mwenda mumanyaga Abdurrahman Waswa akaunti ya Femu Equity Bank eri emunoti 3 7 emunoti 0 7 2 9 mukaga mumanyaga Abdurrahman Waswa birangidwa Tauba Dawa Uganda omukutu gwa fomu ganzi.